bayo ye muwala munange yafunye omukisa Diamond okucelebrating a birthday naye. Oh yeah. Muwala adava UK yo. Amwana agawo. Kati oba omuwala wa Diamond oba wa promoter. Kale nebikulema okutegeera nga bwe kiri mu kituwe ekyo ate naye mozi tugiveeka tugende ku birala kuba ebintu bine tukyalina bingi. Happy birthday. Uganda has the most beautiful ladies in the whole East Africa, is it? No? Of course Uganda got the beautiful ladies. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Look at you. Kata keki tule, kata keki tule, kata keki, kata keki, kata keki tule, kata keki tule Francis, kata keki tule, kata keki, kata keki, kata keki tule. It's the Gucci cake today. Come here, come here. I want you to know about it. Take a bite. Akati era ebintu bino kwa mwana manyi yadde batugambye ali best in UK. Nade sikiriza paka bayogedde ne bamuwadde haga. Waliwo haga zotamala kuwagga wa mwana we katwe. Katusoko olaba haga eyo n'ogiwa omwana we katwe ng'omubiri mukalu. Andi empawo zimulinnya. I know. Kati wala begambala bagamba kati oli mmala mukwatako oyo tawona. Nyinza omufunyafunya. Abuuka amagulu n'agamurawundi nga what? Anyway, kakati amoni balega abadde mangi nnyo. Anyway twagudde kwa Abitex. Anka Abitex ogamba otya?